olunaku olwenkya wajja kubayo bulungi bwansi mu kibuga kye Mengo ng'awomeddwamu omutwe aba Rotary Club ye Mengo bagenda okuyoyota ekibuga kyonna era abantu bonna tubasaba mu bigattiku ate ku lunaku olwa Sunday ku maliri gy'emisinde mu bunabyalo ku mazalibwa kwennyini tusuubira nti abantu banaaba batudde mu ntebe zaabwe essaawa bbiri zinagenda okuwera naye abagenyi abayita abakaadi twabagambye essaawa ssatu olw'okuba nti tusuubira abantu bangi ddala tusaba abantu bakume ebiseera ssaabasajja Kabaka bw'anaatuuka nga tumaze okumwaniriza ajja kugenda butereevu ku nnyumba Masengere ajja kusimbawo omuti mu luggya lwa Masengere ate tumukwasa ekisumuluzo aggulewo ennyumba eyo era ssaabasajja Kabaka ajja kulambulako katono ku kizimbe ajja kuwerekerwako abantu batono ddala oluvannyuma akomewo mu luggya lwa Bulange okusaba okujjuvu kukulemberwa omulabirizi Wilberforce kiti oluwalire we Namirembe tusuubira nti emikolo ginaggwa kusaba musanvu na kikaabiri ate olwo tusobole okudda eka